proximity commanders meeting. They come from the last Joint Permanent Commission that was held in Rwanda, which decided and recommended, among other things, that this meeting of proximity commanders should be held to address issues of cross-border threats or activities. From the guidance of our Chief of Defense Force and the continued exemplary leadership of our two heads of state, President Yoweri Museveni, Uganda, and President Paul Kagame of Rwanda, who understand the strong historical bond existing between our two countries. Abakulu mu jeri ya UPDF basomuka gona abejiri gwange bya Rwanda nga nogendereddwa mukuma obutebenkevu ku nsalo y'amawanga gombi saako kugira amawanga mala okugalumba bino bituukiddwako mu nsinkano eyindidde mu hoteli ya Las Vegas esangwa mu kibuga Mbala nga yetabiddwamu abaduumizi b'amagye mu mawanga gombiriri ng'oludda olwa Uganda lukulembeddwamu Lieutenant General Kayanja Muhanga ng'ate olwa Rwanda lukulembeddwamu Chief of Staff Major General Vincent Nyakarundi banese balisimbye ku kyakutangira butabanguko okuva mu mawanga amalala nga gayambisa ettaka lya mawanga gano nga Major General Nyakarundi asimye enkolagana eno nga luvannyuma lwa myezi 3 bakusinkananga. Proximity commanders meeting. They come from the last Joint Permanent Commission that was held in Rwanda, which decided and recommended, among other things, that this meeting of proximity commanders should be held to address issues of cross-border threats or activities. From the guidance of our Chief of Defense Force and the continued exemplary leadership of our two heads of state, President Yoweri Museveni, Uganda, and President Paul Kagame of Rwanda, who understand the strong historical bond existing between our two countries. Bano balambudde ekkuumiro ly'ebisolo erya Lake Mburu National Park ng'eno baniriziddwa alikulya Edison Nuwamanya ng'abalazi n'okubanyonnyola ebika by'ebisolo ebikuumirwayo. Eland Shwaga, Topi Enyemera, Zebra Entureji, Giraffe if luck is in your favor, Entwiga, Impala. So, and many more. When you deal with wildlife, there is no guarantee on anything. I may say all these things and they choose to disappear for the day. Brigadier General Nelson Rwigema adumira ekibinja HJ ery'eggwanga erya Rwanda ekyokubiri ategeeza nti eggwanga lirimu emirembe nga nekyeyolekera lwatu mu balambuzi abeetanidde ebifo eby'obulambuzi. The security you have guaranteed also, we do appreciate for the same. You know that Uganda is peaceful. Kureka ukogizire ngo wa deploying aje, maybe if it is against the lions or the no, we should be fine. Awo kubani manyango Uganda tiki. Lieutenant General Kayanja Muhanga nga yadumira ejjeri eggwanga erya Uganda ery'oku ttaka agamba nti nsikane negendereddwamu okulaba nga bakubaganya ebirowoozo ku ngeri y'okukuuma obutebenkevu wakati w'amawanga gombi n'okusinga ddala okufufugaza abayeekera ba ADF abasimba amakanda mu ggwanga lya Democratic Republic of Congo. Kiramono abasiku baitu abanyakuli mu Congo abakutabaniza batugumba ya kabiri tora na programu twayongeraho mu Rwanda wetu mu zaidi zero ibiri Rwanda na Uganda ongeraho kumanyangana ongeraho mu confidence building. Joan Katushabe yakusakidde eggulire lino Crackers TV Agalero.